kulira Toto Magazine Jovita juna kutida wazadu kumabana webo bisire vyo urumula ngayo wapade kumasumiru nga basumisa babala bidira Zero Mwa amalo kunywa breakfast chikopo chene suwana vyoze Arana mleko kubole zempale neboxers Bina biogede kusimia madhake ya preparatory day and boarding school na mwaja chikide kulia vision group rupari kabishenga ya iti duango mbuki jomukoro paizi polisi zebitono mbunio kuimba nemi zanyo jibade jio kuja kusimia kilometa nubujesu milo yino nitaandiki wawo Omukola gwetabye ku nyari katikiro wa Buganda Inya John Baptist Walusi binabiti wa bala Banje Adwale simulio ili sisabu Kenya Yebazi za katono kumutusa kumiaka jino nga chali mulamo Wamuna mtandi apamu wa Abana Toba na femwe vale kuja Mutu chazi za tusanyuse nyoku lava kujo vinta Toba de tusoma kumusome Azi yama tuwa mkwasi seko kuzimba Kizimbe cha dining hall abize Wanalira ngemele Toba de tugeza ako kuzimba dining room ya fe Abasumi sabalu dembuwele sabo simulo lino Bawele dwe bilabo Wabula baba isipako odeba nawe Okuja mchivulo chatatu magazine china bawo Nga kumye mwezi guno We invite you to the Toto Christmas Festival Children are going to have a lot of fun Like face painting Eating ice cream and swimming Baita muje kuchivulo chabana Chaganye mja kuzena bana bamwe Mama nango nandeta Abasasi bafira batalaza amasumiro agenjabulo ne bagabobota Toto magazine obuyita abantu okwera mu kivuli kya Toto Christmas Festival basokede okusobya glory kina gatiri na bwero mu kibwangwa kulya simino Justin Nakanga ataddewo muntu okutwala abantu mu kivuli kubwerere just mutwalo gumu fe mugulete mu office transport tujja kutesa obanyiza no bawe ekyobwerere nteka mu tesi mafuta tena lo asi abasadde okutwala abana babwe nambole tutuse kone ku Dove Education Center kalule Wobulenje tusanze ngabayizi bali mukusanyusa abasatu kabaka kabwe akagalawo mwaka ino nabe sunze ekivulu kya Toto Bagenzi ne kusimulia Morning Star ebulo baje basanze ngabayizi besunze ekivulu kino bade bade ku mukolo ogalawo mwaka ngabete mukusanja katemba okuyimba nokutikira abayizi Director Osimulio Moses Kasisa asimye aba Vision Group olw'ekivulo ekya Toto ate sebugenyi ebyasi nga yesente bw'ekitundu kino amusimye olw'okuteeka ssente mu kitundu kyakulembera tuba tutwagala nnyo mutwali abaana tumaze ekifo kino tumazemu omwaka gumu etubi abaana bangi nolwekyo kino kye bakola kyatendo nnyo okugunjula abaana si mu masomo gokka na ye ne mu bitone byabwe abayizi bawadde birabo bingi dalam ate yali yesimye ku kifo ky'omubaka omukyalo wa DCMPJ Jamila Naluyanga siyabazadde okuwerera abaana babwe muyokulooza nti abalina ssente bokka ebasobola okuwerera bina byogedde ku mukolo ogugala omwaka ku ssomero erya Abdusalam Islamic Center Boza mu Mpigi Town Council era nga ne bano beesunga ekivulo ekya Toto Christmas Festival tulina okulaba ng'abaana baffe bavaayo bulungi akulira essomero lino Sheikh Alafat Makondere yennyini olw'abazadde abasindika okuzitiza abaana ku masomero ne batafaayo kubagoberera